Rutindo wano ku Lubogola Simba nkulamusiza munanga uliriza osibye yoti yanno webale emirimu gyotuusiza akengalo nze Ssaalongo wa Lusimba Evans mu studio zo gikutuusaako kulika yanyuse akyakola genda maaso mwenna abafunye ebizibu olunaku olwaleero mbasaasiddeko abafuniddemu ebirungi Mukama Katonda yeebale olwaleero ennaku z'omwezi ziri 16 omwezi ogwokuna omwaka 2024 eddakiika ziri 2 ezakayita ku ssaawa emu eyakawungezi k'olunaku olwaleero olunaku olwaleero lufuukidde eddala ng'olunaku olukulu mu ggwanga bw'otunuulira embeera ebaddewo era nga ddala lunaku lukulu ddala mu ggwanga Uganda ebyenfuna by'eggwanga ensonga eriwo olwaleero kwe bitambulira abasuubuzi bazze balaalika gavumenti olw'ensengeka n'emisolo egibateekebwako gye balina okusasula emingi abasuubuzi bano nga bagamba ebimu tebikola bulungi oba tebabitegeera bulungi ebimu bibanyigiriza emisolo egimu ginyigiriza kino nno wekijjidde nga waliwo enkola eya IFRIS enkola eno yakusolooza enkola eno yakulaga musolo omusuubuzi oba omuntu yenna ekyamaguzi kyaba aguze oba oli kyaba atunze nekiyingira mu sisitimu nga kuliko omusolo oguvaako enkola eyo naye n'emisolo emirala mingi abasuubuzi gye bagamba nti nedda tuteekeddwako emisolo mingi abasuubuzi bano bazze bekubira enduulu mu b'obuyinza oba eri bekikwatako naddala okutaasibwa ku kitongole ekisooza ky'emisolo kiteekawo emisolo naye olwaleero ennaku z'omwezi zino 16 babadde baava mabega eri mu Kampala twali twamanyiira ekibiina ekigatta abasuubuzi n'okubakulembera ekya Kasiita naye kaakati Kasiita kiri Kasiita Uganda mubaddemu n'ebibiina ebirala jjukira omulundi guliyidi nga tennatuuka waliwo abasuubuzi abaggalawo amaduuka bannaffe abakasiita ne bavaayo ne baga tubadde tulinda ku bannaffe abaisiraamu bamalirize okusiibulukuka abagula ku byamaguzi tukole kasente ako oba tulyoke tuweeyo obutali bukkaanya bwaffe n'okubulaga eri eggwanga amawulire tuzze tugabalaga wano mangi n'okugawuliriza abantu bangi olwaleero kino kyo bwe mba nga njogera mubaamu abantu abakola naddala bannabyabufuzi bano ebbanga lye mmaze nabo buli omu mwegendereza mu nkola ye n'engeri gy'akwatamu ensonga nina munnabyabufuzi mwami Rutamaguzi ono ebbanga lye mbeera naye era lye mmaze naye y'omu ku bannabyabufuzi abatono ababadde bakoona ennyo kankyogere nti abatono ababadde bakoona ennyo ku nsonga y'omusolo ogubinikibwa bannayuganda naddala abasuubuzi niwe muba ku mulamwa mulala era akaakayisaawo era ndowooza mubadde nga muwulira nti newe guba mulamwa mulala Rutamaguzi y'omu ku abo bannabyabufuzi ababadde bayisaawo ennyo ensonga y'abasuubuzi gavumenti yamba abasuubuzi omusolo mungi nnyo gavumenti yamba abasirikale tebalina we basula gavumenti yamba abaamagye tebakola bwe bati era nga newe wabaawo ensonga erina okukwatibwako mu ggwanga nga yabannayuganda yonna ng'oluusi abasuubuzi bwe batavaayo kwenyigira mu nsonga ezo era abaako kyayogera mulina olwaleero naye abasuubuzi tubadde na bangi mu mawulire gaffe ne mu programu zaffe nga bwe zibadde zijja zitambula naddala oludda olw'amawulire nga batubuulira ensonga nga bwe zitambula ekintu kino bannayuganda bawuliriza oba ensonga eno tebadde mu Kampala wokka ebadde ne mubitundu ebirala nga bwe nkugambye nti Kasiita Uganda kyali Kampala City Traders Association nga kitwala ba Kampala bokka naye kaakati kyafuuka Kasiita Uganda naye ate waliwo n'ebibiina ebirala obukulembeze obulala obwo bwonna bwonna kaakati abantu bano batadde ebikola wansi amaduuka bagaggadde
paka anga President Museveni abasisinkanye abamu nga bagamba tetwetaagana bakulembeze bokka President Museveni kusinkana bakulembeze bokka wabula n'abasuubuzi bonna bawulirize President abawe obuddo obumala awulirize ensonga zaabwe lwe lunaku olwaleero naye nga bwe nkutegeezezza nti ensonga eno tebadde ya Kampala yokka abasuubuzi mu bibiina eby'enjawulo ne mu zi districts ez'enjawulo babadde mu bufubo era ewaffe mukono eyo abasuubuzi nabo baggaddewo baggaddewo mbalala baggaddewo tebakoze so n'ebitundu ebirala bingi kubanga ensonga eno ebakwatirwako bonna wamu mbadde ngezaako okunoonya ku basuubuzi ab'enjawulo kandabo bakulayini ninako halo mukama wange gyebaliko ssebo nkale ssebo naye gyebaliko ssebo oli mu studio oli ku mpewo za Lubogola Simba ono manyi njogera ne mwami Mia amyuka ssentebe w'abasuubuzi mu Mukono njagala kumbuulirako sooka ombuulire Mukono nga yo Mukono ekulembera abasuubuzi ba kitundu ki kubanga Mukono ennaku zino munene tulina Mukono Kayunga ne Mukono Buyukwe Mukono oba ekibiina ekya Mukono Traders Association mu bufunze kyetuyita mukusiita kulembera Greater Mukono etandikira wano Namanve nekoma ku Nairo nebuvuma nekayunga okutwaliza wamu ye Greater Mukono esebo ensonga nga bwebadde etambula eggwanga lyonna namwe bwe mukoze eno mu kibuga Kampala ensonga bwebadde etambula eggwanga lyonna kituufu nnyo naffe era twegasse ku Bannayuganda okulaga obutali bumativu n'ensonga ey'omusolo URA gye yatuleetera abasuubuzi egenda otusanyaawo egenda okusanyaawo obusuubuzi bwaffe esebo biki bye musinze okusimbako essira bye mutunuulidde ennyo ebibagazisizaawo okusingira ddala ensonga nnyingiko naye ensonga eyesimba ebadde ya IFRIS baleeta enkola ya IFRIS nga tulaba egenda kusanyaawo obusuubuzi kubanga enkola ya IFRIS twe tugamba musolo URA gamba si musolo system naye system eno enyigiriza abasuubuzi okugeza mu kibiina kyaffe abasuubuzi b'omu Mukono twaliza wamu baatuloopera engeri IFRIS gye banyigirizaamu waliwo omusuubuzi omu yatunda omugaati gwa 15 naye omwana yerabira mu system n'awandikamu 13 bwe batyo immediately n'akuwa penalty ya milioni mukaaga wanji milioni mukaaga nga ino sasula mu naku 3 naku 3 weza gwako nga tanda bakusasula sente zikwali akyazinoonya ne zitandika oku increasing by 18% yali akyali awo era amasanyalaze gavaako nga wayiseewo ko ennaku ziizo amasanyalaze gavaako olw'okuba nti supermarket yali kumpi naye URA banguyirwa nnyo titumanyi oba alina ekigendo eky'okusula bizinensi mu mbeera eyo ne bajja ne bamusanga nga tali kuki nga sisitimu teriiko n'abagamba amasanyalaze gavuddeko sinzensi gyeko amasanyalaze ne bamugamba amateeka ga IFRIS oba amateeka ga URA amasanyalaze gavaako olina okugalawo bizinensi yo kati niyebuuza nti amasanyalaze gafaako olwaleero ne gamale wiiki namba nga tegaliiko kitegeeza nange sikole lanti namusasuzaaki abaana banaalyaki era awo nene nkuba fayini nebamukuba lisiiti ya milioni mukaaga still okuva mu gwokubiri okuva mu Januari okutuuka olwaleero abadde ayina penalties nga za mirundi mukaaga nga olumusa ayingidde miliyoni 28 ne interest nga ali waffe Mukono awo ali Mukono ekyo totya kukyogera n'edduuka osobola okulyogera wekiba kisoboka oba kali muleke edduuka sijja kulyogera kasi naye kyoliko kituufu esebo kaakati omulala wa Adwaya yatunda omwiko gwa 12 eyali agugula ye yali mu bwangu ng'adduka agamba ndi yajjana ku boda aba afuluma bwati wa URA babateekaawo wabbali nga batuddaawo kati ono omuwala ngeja alina bakasitoma
ye oli aduka no muikongo kwa mazo sasula ono wayo enaga namuyita yo namukwa ata namugamba tibakwa de receipt kati yaloza ntireko banye nono era mu immediate lawo nyine wenyine bamukuba ne bamukwa penalty ya milioni mukaga niyo muiko gwa 12 gukuya penalty za milioni mukaga so kati guno sinkola muri mukakodi oka kusasula misoro mulala oba kukunyunyu ntiramu era feche tulooza kubanga e system wenu oba omusoro guno gwasokera kuzi business ezamanya ngana ku mart shoplite game bwezicho era system omusoro guno gwajja mu 2019 niwe batukido olwa lero ezo business ezamanya omusoro zikugwa kwezatandikira zagalawo olwa lero tezichaliwo fetuloza anti eno system yazisura so kati bwe jange eja ejabwe eche tusine ku business eza wansi tulowooza nti nayo kunsinzira gye bakwa penalty eyekyonenere egenda okusula business kubanga olwa omwaka gugwa nga bakubye penalty ezisuka mu millions nga 8 nga business eriwase million ya 5 URA ina mandate okugenda okujjamu ebintu ebagende auctioning basasule bajje musendera basasule kigeza gobo obuvude mu business ekyokubiri abasubuzi bagamba tebayina wananyini ku business kuba omuntu waba kugamye nti system evudde ku galawo chegeza yina nyini business hey. Goroba toyina aba kugalirawo okirala waluwa akasu market era ye yali yateka system yenga nyuka sawa nga munaneze ekiro owayo ara yajja kusawa musanvu namugamba sawa zokola zwede ko tuchine bwetu monitoringa galawo kati so, tugamba kati mu Uganda ebamazeke emirembe na buli kimu tumazeke emirembe egenda tusanyawe sanyawo busubuzi bwa Uganda yona kati kikike mu saba era okutuula okuteeka ebikola wansi kikike mu kemulubirira kye kyamanyi kemulubirira kye tusaba era ekigenderwa kyaffe tulowooza nti singa President Museveni asisinkana abasubuzi ne bamubuliza ebizibu byabwe ebyo nga bebekugambye n'ebirala bye sigambye olw'obudde tusuubira nti ajja kubiwuliriza kuba musajja muzadde mulwanyi data waffe ye president waffe ajja tuwuliriza eyo influence eddeyo kuba tetujagala no Uganda tejja kukola kusinziira ku watianga musomeseddwa kubanga abantu babasinga nange kenyini kamwa kwogera naawe oluusi siba mwativu na nkola zizenga abantu tebazitegedde naye watianga egenze etambula mpola kubanga ekirungi ekikulu mwami mia ekubanga tulina okuliwa omusolo okusobola okutambula watianga mukiriziganyiza kuba olwaleero ntegedde mubadde mu meeting era mwakava mu meeting eseeta kiki kyemutuuseeko nga temunaba kusinga na president kaakati ekisookera ddala mbadde ekyamala ekyokusinkana president kyetusaba tetwagala bakulembeze ngaffe era mu bimu byetubaddemu kusisinkana president nti abakulembeze ba kasiita ab'emikono mbalala basinkane president tetukyabyagala kubanga tuze tukiraba nti buli muntu agenda mu state house nasinkana president tuwulira nti mu state house kubanga sigendangayo nti waliyo omusambwa ogwambala engoye enjeru bw'ogenda ng'olina ensonga ekututte amazima ovaayo ng'oyogera birala ogenda ng'oyogera oyogera b c d ogenda okuba ng'oyogera z ensonga eyo tulaba nti nayo si nnungi bwe tunaagenda yo abakulembeze banaagenda bayinza otuuka nga bogera lulimi lulala mwagala mwami Museveni musisinkana mu lwatu kololo twagala Museveni president Museveni waffe tumusisinkane oba kololo oba nambole mu kisaawe oba nakivubo abasubuzi bajje mu bungi abasisinkane bamubuli ebizibu byabwe asale oba abayamba oba tabayamba oba abazika ate nga tusubira jja tusisinkana kubanga waliwo abamuli agadde gatambula mu president tajja kusobola kusisinkana basubuzi ntwebuuza president asisinkana abageto asisinkana abakomediani asisinkana abayingi alina obudde bwagenda ekisozi mu nteeze n'amalayo ewiiki sebo tabe na budde busisinkana basubuzi abasasula omusolo almost 80% 75% alina otusisinkana kuba tugata ku ggwanga neyanziza mwami mia esebo so, niyanzanyo na usia. Okutula kuchaliwo paka president we muna musisinkana. Era tugenda kuumula paka kuhulira bubi. Paka kuhulira bubi. Mpaka nga president ya tusisinkanye. Era tetujja tetere ebyo mukasiita evude ne amaloboozi simanyi agenze wa Museveni nti ate jetu gambe tugulewo nedda tetujja bikiriza. Kwagala president Museveni asisinkana abasuuzi bonna. So si bibiina.
era bwana atu sisinkana bagamba ntu nakuwele uti wetugendo sisinkana aba abasubuzi nga tuyoka tugamba abasubuzi fene mukono nti musee bikola wansi tugende fena fene kololo ke tunajjayo ke jo sinzirako okugula businesses afe ne yanziza nyo bwana mia ne yanziza nyo nawe sebo ndabira sentebe ne muto wange tefe amina sebo banda bire nyo bonna nkale sebe laba kutumide bali kumpe bakuuliriza sebo kama wange amina so abese tate bakoze aberugazi te bakoze abeka yunga te bakoze ne mukono wonna aa siwe kiri seta abasi tebakoze okujjako abo business obutono tono bwe kuguddewo ne kayunga bo business obutono tono bwe kugude ne business ezamanyi kizika ne kirunje te mukono no wakiyoski agaddewo kubanga bo bakizudde nti omuntu agenda kubanga nabo ba twababuziza lwaki mwe mugaddewo ngate twatumanya kintu kya businesses zinene ne batugamba nti omuntu alina akaduke na suti ku kyalo agenda n'agula omuchere mukirasha we basubuza n'agwa wa boda ne sawya ne box ya sabuni wa boda aba atambula okutwala na suti abayo ene bamukwata mukubwa wakati jabiguze ne bambi bimutwala ko kati wakaduke eri na suti na ye afuna obuzibu okay okiwulira kati awo nawe bavirira bagamba ensonga ene si yabane nafe tukwata kuba nafe tukola rusi era nabo basawa nse bikola era mukono yenda ina ne kantini zibadde nsigali ne saluni ne yanziza nyo bwana mia sebo ne yanziza nyo nawe sebo kali sebo ampulirizo mulungi oyabadde mumyoka wa sentebe wabasubuzi mu greater mukono mumuulide nabalala ngenda kubanga ngezaako okubafuna njagadde okufuna kubasubuza abo mwami rutamaguzi nsubira bakuulira afune ku kifaananyi okiwulidde kubanga ate kyembadde simanyi n'ekirala nti nno amasannyalaze bwe gava akate eno enkola ekuyingiramu oli bw'aba tawadde risiiti ate n'eno enkola erina engeri gy'ekkosamu ne penalties ez'engeri ng'eyo so onali butamaguzi lamusa kubawuliriza sebo neyanziza nnyo omukisa guno gumpeereddwa nzikiriza soko okubuuza kuba nsindika mu palamenti abantu bese muto mbalamusizaako nnyo abeeka peeka na kaseke kaasa ngombe mwebala okukola nkimanyi enkuba etonnya era mbasuubira okuba nga abasinga mwekalakaasiza mu nnimiro ndowooza mulaba olwaleero mbadde ngoberera akatale k'ensi yonna ak'emmwanyi emmwanyi eri waggulu nnyo lwakuba wano mu Uganda tulina abafere naye ku katale k'ensi yonna kiro y'emmwanyi gwe bayita kase eri ku mitwalo kumi olw'embeera eyagudde mu Brazil ekiddedde bwekyayo kyemmwanyi zonna kati Uganda y'emu ku zisinga okuteeka emmwanyi ku katale k'ensi yonna so mukole mulime tutereeze ekitundu njagala kusaasirako bannaffe abafiiriddwa ennaku zino twabadde mu kuziika omugenzi kato ekiruga oba n'emukulika eyo nnyo kulisayo naddala honorable waffe Ssekabira okujja okutuyamba okwerekerako era nsaasira ab'emifunya nammwe olw'okufiirwako naye abadde kyamaani wammwe omugenzi kato oyo ye bangambye waakuziika nkya nina biru zetuli mu processing abantu b'emifunya mujja kunsonyiwa sijja kubaawo kuziika naye nja kusasindika kyamaani Asumani ankiikirire n'ensembyayo n'ab'ekiziba mukulu Vincent Serugo kitalo nnyo eky'okufiirwa ssengaawo naye era aziikidde olwaleero nsindise mukulu Asumani okunkiikirira mu kuziika njagala kwongera okusaba ekitongole kya Yunula tukya nkwata ssente zange n'enteeka mu makubo ago si lwakuba nti ndi mugagga naye okufa era waliwo omusajja omu yaneewunyisiza kamuyita ali ignorant yabadde tamanyi nti nateeka ssente mu kuziba omugogo gwe bayita mu magaga yekkuba erigatta na kaseke ne kapeeka mukulu Salimu Sale tukukaabidde otuyambeko ebimotoka byo ne mukulu Katumba amala ebimotoka byammwe ebyo ebisinza okutwononera amakubo mu Nakaseke ebyo ebisomba omusenyu era nali nsaba gundi waffe owa Nakaseke kyeyamaani waffe owa Nakaseke mukulu k'omu tulina okutuula mu bwangu ddala nze nkoye ng'omubaka wa palamenti okwatanga ssente nga olumusa afuge gwanga lino Salimu Sale ebimotoka ebitwononera amakubo nga mutyo okugenda okubaako nekyemumugamba okay. Sebo nsembyayo nasanyuse ntula kakiiko ka finance aka parliament
na yemba denga nkaba anti omusara gwaba sirikare na aba polisi kutunuruemu welfare yabwe. Fete tufayo aba polisi in fact ne prisons. Prisons siagira biemu wali nina yonji saba yongeze omusara welfare yayo. Fete tufayo oba aba maje mutukuba oba mutukola kefujo mu aba polisi babongeze omusara. Chensaba ngo mukulembeze welfare mwetunuruemu omusara gwa mwegongeze bwene nafunye sachula nga tuli mu finance committee sente za mwezi genda kuongezebwa abamaje na abapolisi naye abaprisoni namwe tuki abalwanirirako mu bantu babali abamu mugaso lensonga lwaki bali babaita Uganda People's Defense Forces, Uganda Police Forces, neba na abaprisoni baita Uganda Prison Service oba service tegeza bulungi bwansi ne police yandi badde service sikitegeera amajege gandi badde forces goka sikitegeera yayeze era nange mbadde nkyewu nyalwaki prison iyo era service police nebera force atenga police nayo keep law and order kyensaba nti nga tutunula ma police ekyo kyo kinuma nnyo omusirikale wa police okusanga osula bubi ofuna obusente butono no wa maje chechimuna wa prisons yadde mtu isabubi ne muri bantu bafe tulino kubalwanirira okay kati njagala kwebaza lwomula mwaguno mbadde nakuzino ntambula nnyo lwobuchiko bwange era ne nakuzino mbadde camp rutama kuzinga na reports zempandika speaker zetaga kuba tusubira ku lwokuna tugenda funa risesi ya weeks nga sato banya olwembereriwo mbadde nga bulwenzi jano ntero gamba abantu tuli mu economic crisis. Tuli mu bisere byenfune byakati abaga. Gwabadde takimanyi nze ndabira kuba bakaba parliament ne entities zizona. Uganda mu byenfuna bwaba mulwadde aliko kikuba mukono. Taasulewo taabukese. Taabukeseza taasibewo. Okeseza. Kati bano bannaffe bannabyafuzi abafuge eggwanga lino. Bo tebasobola kuba wa true picture y'ekonomi weri. Museveni bwajja gye muli n'abagamba abazungu ne batatu yambe tujja kubeerawo. Nituvuga tusobola kubeerawo ng'eggwanga lyonna olitunze. Kubanga abasinga mu abali mu byalo naddala mmwe batwagala lumonde twebake n'ebijanjaalo. Omusajja ensi yaffe yonna agitunze tetukyalinawo ggwanga. N'otagula mu nsi ntuludde mu paramenti wali eri tubadde tuva okuleeta reports zaffe nga minisita agamba mu Uganda tulina mu banka za gavumenti bbiri zokka. Ndaye bagamba housing finance mune yu ne ADB UDB ntizezozo kaze tulinawo endala zonna baziryamu ebinyebwa fact ne nakwezo nauli anti Museveni yatunze Uganda Post je tubadde twakasamu sente kati nga bagamba ditukwate sente tuziteke mu UDB tuteke ne mu housing finance bisobolo tuka kubasubuzi nga sibatuse kubatya kumwe basajjamu. Njagala kwebaza abasubuzi naddala abali ku mulamu ebitundu ekimu ekiteekalakaasiza bebe mbalala Museveni gy'ava bo basigadde bakola nomale. Mwe tetubanenya osanga omukulu waayitako ewammwe n'abagamba ifulisi temusasula n'ebirala naye mu abasubuzi endi munnabyabufuzi naye tubadde nga tubagamba ng'emisolo temunagireeta eno mu bukiiko bwaffe bwa finance then parliament egidiscussingeko musooke munoonye ba stakeholders. Mbadde Nairobi eyo nagendeyo nga tugenze nakwezo okusinkana Raila Odinga. Nenebuja nembabuja nti enewamwe system zizikola. Kubaffe ewaffe system zizona zatibwa. Museveni ne famire n'abantu bekati bafuge eggwanga. Be basalawo. N'osanga omuntu nga muneno singa institution. Netubagamba nga TSV tuli bannabyafuzi tuli ku receiving end tetuli kubali abakola. Kwango olwaleero buli mubaka wa paramenti atuya nyo olwembeere eriwembye nnyo mu ggwanga. Sife tusasula omusolo naye abasubuzi buli musolo gw'ogenda okuleeta oba taxation policy yonna first consult traders. Otule nabo obabuze kino tukyetse eno gye bayita IFRIS ekwatagana n'okozesa electronic system. E Kenya gyeri ne Nigeria n'ebitundu ebirale bagisomesa abantu gradually. Taxation policies teziretebwa mulundi kumu tuchisubdewo bazi introducing a gradually ne bazisomesa abantu tikati tulese system eno tugenda kola bwetu ti tujikole ne bagisomesa abantu for more than 10 for more than a year
ndaba jibasomesa kati mmalo okujitu okujikanya ku waloje tetu ko safe abasome ebyenfuna jibaita sort analysis buli musoro gwonna gwoleeta okuteeka ku gauge bajita sort analysis nononya strengths yago nononya weakness yago nononya opportunity yago ne threats je kuba guleta kati ono omusajja akunganya omusoro ne banne tebalina burden tebamanyi enako ezo mu finance committee mwentu lo muche omukulu ya kunganya omusoro mukwano gwaffe yaleta nti abantu ababadde basasula omusoro guru 1 billion plus babadde abantu 15 ne kati basigadde abantu mukaga on 6 nagamba nti abantu ababadde basasula omusoro gwa milioni 5 o milioni 5 to billion babadde abantu 2 ne kati basigadde abantu 11 Misoro je jibajjamu. Misoro. Ono yomukuru alieri agamba kama kamento batoji wabi watagwe kama echatuleta ono mugwanga kukama. Ne wetu ololwa ba minister nenga tekuliko no mwasobola kuwabula. Kwaga fetugama nti president abera ne bali representative singa kati bola ba minister ba finance. Bana ba investment. Ne bamubulira nti wokusinzira ku investigation ze twakoze mu basubuzi. Eno ye baden je bakaba bawulirize. No gendo kula, we shall pay taxes. Omusoro neba, nalabye ba utadeo na abe mundu zaka jegere. Anti omuhuri dowe mukona agambi wambaku. Mungu eze njegere zikola murutalo mbukubanga baba lunda ba nansi inga ba lunda enteza abwe. Kakati nze yakuwa dendi mubaka wa parliament, I feel the pain. No tuka abantu ababe ranga bize mubikubo, tebachi akola, omusaji ya leta anga container. Tano katine half container tacha ajisobora. Museveni na leta wanuba investors ibe abali fake. Nabatuma mu ba investor mbu atite bali nakuwa musoro enako ezo waliwo scenario je baleta mu committee ne njitunula mu kwazi no committee abazikulia abantu babwe ngo abasubuzi batugamba nti bagena ne bana abasajja ne baleta aba China omu China naleta ekintu kye kimu no musubuzi wa wana aliroko omu China bwatuuka eri namanya nti ekintu kino kitunda nnyo mu Uganda nga baleta we bifactory Owo bila bisitoa wa wano. Nga befula mweno company. Nolwecho teli na kuwa musoro. Nga bale etama jola agali eri China bano gebasula. Nga bata niko gapo oga salira wano. Katijuki la bote bawa musoro. Na iba noba nansi bawa musoro. Neba bera nde same business, same competition. Na inga balite bawa musoro. Katiche netubuza mkulu Museveni. Are you working for Ugandans? Fabali miotule mesezo mtunari makasori we nakaseke we lisemuto. We kakubansi, we kansiri elie kapeka. We wafebu yungwe. Nari makasori we nateka mu milioni bili alime kasori. Na ya gendo tu kukumutunda. Nga kasori wa sirinji bisatu mwatano. Abali miotule meseza. Aba subuzi na boba le meseza. Abantu abake ranga kumachanga bali bize mubintu wano sekta azizo nozi tunze abo kunyanjo bale mesezo tade ya maje katina ulidesi baine mukene na yomu tade ko brigade ya maje tebacha kiliziwa kuvuba mukene emputa wazigo baku bantu kubanga muli nabannamu abazi jamwe nuni kakati munansa akolechi rutindo rwecho sebo ni wakubade tulina politics aliwo abasubuzi bawuliriziwe ndabye minister omunga jabala atamu parliamenti Nti olunaku lw'enkya tugenda kusomera paramenti emisolo gye twaleeta. Emisolo tosooka gisomera ffe bakaba paramenti ffe ba politicians. Si ffe tuwe emisolo. Emisolo sooka otuule n'abasubuzi. Obabuuze ekizibu kiri ludda wa. Uganda tekomala era era tegenda kusenguka egende Sudan oba Uganda egende Congo. Obabuze lwaki bano bonna abantu betuze tusoma mbadde nja kuleetako ku bantu abazze bawe emisolo bonna business ezigaddewo lwaki bagaddewo amaduuka nagende semute yenaku ezo n'ensanga obuduuka obumu babuteekako siru mbusimanyi mbu bw'okajjako kasiru buli lunaku bakukubisenga si ya 5,000 n'embuzono Museveni ne banne ababonyabonya bannansi ababuliziddwako obwekyusizo nga buli munansi kyagezaako kukola mu kimulemesa munansi n'agenda mu byobulimi mumulemeseza munansi mu byobusubuzi mumulemeseza bannansi bakoleki kubanga ffe nga bannabyafuzi kye twali soosa okukola kusooka kubawuliriza tujja kutandikira kyeboogera gye kiri katutandikirawo ekitundu kyaffe ekyokubiri kubanga awo ninawo n'ekibuuzo ampuliriza omulungi programu Lutindo njagala okutumira ko ku honorable Sekasi katika mu South agambye nti nno mwebale twebale okuweereza era kwali awuliriza
bana katika mu Southi mwena abatumiddeko nnyo. Tukyagenda maso n'ensonga y'omusolo n'enkola ezigusoloza n'ezigulondola. Wali wangambye nti abasuubuzi luli basooka ne balowooza nti nkola ya VAT na ye kirimu n'okulondola kirimu n'okulondola bizinensi z'abantu okuviira ddala wansi eno. Mwami Lutamaguzi, kati mbadde ng'ogenda okubuuza kati waliwo kye bayita double taxation. Omusolo guno guli double tax on rentals, owulira rentals z'ennyumba ezipangisa ku diesel, ku petrol, okoko nabataddeko double taxation. Okimanyi nti buli woteeka omusolo ogwo ku mafuta buli kimu oba okyongeza, abantu bataddewo obuyumba bwabwe buno obwa rent oba obw'okupangisa n'omubutunuulidde. Kale abantu baali badde tebafaayo na kuwa musolo mukulu mu 7 kuba nze ntambulako, naye omusolo gwe bakuwa oguteekawa. Ekyo kye kyandibadde ekibuuzo beewoze buli kasiko na buli kantu kulunguko nabakeewozeemu kati banaatera na kuyingira mu busaako bw'omukyalo babwewoleko ssente, naye tulaba kye zikola mu malwaliro teri ddagala, amakubo gaafa, abasomesa basasulwa bubi, abasawo basasulwa bubi, abakuuma ddembe b'eggwanga ng'abapoliisi n'amagye basasulwa bubi, ebintu gavumenti byateekangamu ssente gamba ng'ebyobulimi byonna bifudde. Tukubuuza omusolo gwe tukuwa oguteeka wange ate weewola n'okwewola. Ekibuuzo kyange, wayogedde nti nno ensonga eno erina kusookera eri n'etuuka mu bannabyabufuzi n'eryoka ejjeno bwa politicians mu parliament. Naye waliwo munnabyabufuzi kano Dr. Kizza Besigye yagambye nti nno muzimu ku statement n'abaabyabufuzi abalala president Kyagulanyi wabaddewo okulaajana kungi nnyo ng'abasuubuzi bano abamu ku mbeera egenda mu maaso tebafaayo. Okitegedde? Linda ko katono maloko okukola ki? Linda ko nga bagamba nti tubadde tugezaako nga abasuubuzi abamu bagamba nti toyisa mu lujja lwange kola ki? Kakaddeko gwe genda. Mbadde abampuliriza njya kukyogera. Sitera mbadde ku social media nenda b'omuwala. Naagamba nti namwe kamukiwulire tubaddenga tulina bye tukolanga mubeera muzikalinaaza mweyo kuzikuliza ne mukwata video nga mulinga abali ku katemba naye kaakati buli kimu kyonna mugenda kikola kaakati wembuulizaawo nti kubanga kino kyavaako enkola eno ey'obusuubuzi n'ebirala ebigenda mu maaso abasoma history obana abasomye ebintu ebirala kyavaako n'ekibiina mu Bungereza ekiriwo kireba party okulaba nti embeera kakati yeno esaawa n'abasuubuzi obutatunuulira kike baliko kyokka wabula n'eggwanga lyonna bwe litambula bwe lirina okutambula eggwanga bw'olitunuulira lyerisingamu abantu abeebafu ennyo era y'ensonga lwaki mwami Museveni bwe yava mu nsiko lyonna alitunze n'abaaliwo be twali tuyise abategeera abaalitegeeredde bonna abaguzeeguze. Kizibu nnyo kati okusanga omuntu alimu ensa, kizibu nnyo nnyo nnyo, ne gw'olabaawo ng'omuyitako awalinga ffe bwe tubeera n'emmwanyi kuba nze ndi mulimi nja kugeraageranya ku mwanyi waliwo emmwanyi gy'otuuka okukwata kuna eno nayo etaliimu muula nkozi bagiyita batya emmwanyi etaliimu muula bagiyita kireria. Kireria ebireria tulina bingi mu ggwanga bingi. Omusajja n'atutundako ensi ebireria ne bikuba mu ngalo, abantu bonna tebakyakola, ab'oku nnyanja tebakyakola. Kati kino kyabadde ayogera president Kyagulanyi emabikako yakyogerako nti mujja kukiwulira buli we tuvaayo. Ebyobufuzi byammwe mubitwale eri mweyongereyo eri. Kati naffe tubagambe ebyobusuubuzi bwammwe mubyongereyo eri, ffe tetusobola kubanga without business we have no economy. Ekonomi teriiwo. Mwe mulina okubalwanirira. Ffe tulina okubalwanirira dde mwatusenza lutinga abasenda olukere. Olukere olumanyi. Ndumanyi. Sigamba kikere nayo olukere. Olukere luno olw'ebigere ebiwanvu luba lwa guliini. Luba luyita olulenga. Lubeera ku ndagala. Olulenga. Luba lulaba tebakama bwe lugwa mu nva ziba za butwa n'olwekyo olina otusenza olutinga bukyali ne lugwa eri. Kakati yadde mwatusenza luti. Neffe tubagamba era mukyali omuzikalira mukwata zi video zammwe
mu Bobi Wine wo yaita watu lwani mutu abikwasa chaguranyi bwe batero kubera ne bibozi bozi byawe eh watu gambanga we simbyo tubikukwase twabikwasa chaguranyi kanti bana bya bufuze te babesiga namwe temwesigika kanti tonesiga temwesigika namwe tonesiga kakati ulirija tonesiga kati bagenda kwesigani kale mugende mukerezia babalwani lile kubyo bisubuzi ku misoro obulire obeliyo eliya afuna ekibaasa okuva ewa Museveni asobola okwogera ku musolo. Museveni ajja mubuuza ekibaasa kyenkuwa ne pagero gye nakuwa najijja mu nte zange najja kwabo bennyini. N'olwekyo ssebo bwe babanga bawulira nga twogera batuwulirizenga. Abamu kuffe tuli tetuli bagagga nnyo ne tetusobola kutunda myo gyaffe. Twagamba ennaku ezo omwami Museveni kuba yatonzeewo cities endala nga bwe muli azina Kasongola. Nakasongole badde n'ababaka ba parliament basatu kati olw'okuba bagifudde site Nakasongola site kati egenda kuba ekiikirirwa ababaka mukaaga ezo sente zigenda kuvaawa ate nga mpulidde mulina namweze mweyongeze anti ezete ziriwa tewaliwo sente zongezeddwa sente ze basobola okwogerako sente z'amafuta ababaka badde tebasasula nga sente z'amafuta teziriwo kati bano mwe parliament bwagifuula punching bag nti nalemeddwa okuzaala mu mukazi w'omwana akeera yeekokkola paramenti emulemesezza okuzaala mukazi w'omwana era ffe ebintu ebimu bwe mubyogerako tutunuulira batunuulire ne tugamba nabo bano baleze omusajja adibaze ensi yaabwe yonna n'atuuka n'okkola amakubo ekkongo woloza ssente ze tusasula nga paramenti okkola amakubo ekkongo ze tuyisa zivaawa naye ffe wano amakubo agaffe makole kye nkugambye nti eggwanga lino tulina ebireerya bingi mujja kunsonywa nze ndi mulimi sijja kukozesa nankazammwe language ndi musajja mulimi w'ekaasa ngombe tulina ebireerya bingi ne gw'osuubira nti omusajja ono agenda kuvaamu omulamu ogenda omukwata ng'alinga emmwanyi zaffe ezibala mu biseera by'omusana ogenda okukungulamu okubeekubemu ojjemu kase nga bireerya byereere n'odda eri n'okuba enduulu n'ogamba nfudde kakati ebiro bino tebikyaliko musuubuzi agamba bannabyafuzi mu deri mukitegedde nti buli kimu ebyobufuzi bye bikisalawo bw'owuliriza omumyuka wa ssentebe w'e Mukono alina ensonga simanyi oba gw'ogigyemu kinti kuluno teri kusisinkana bakulembeze bokka wabula ffenna abasuubuzi ozukusebukedde w'e Mukono ne banno twabagamba nga tukwatire wamu unity is strength bwe mwegatta wamu bwe kibaluma ab'e Mukono kye kiruma n'ab'e Luweero Nakaseke Mbale yonna ffenna twetaaga obukulembeze obulina accountability omusajja n'obeera ne baminisita 82 naye ng'amalwaliro g'eggwanga gonna terikyali muntu agendo n'asanga ddagala lulinagende Nakaseke nga ssebo sikaani eri private ogisanga eri ogitambulira kkubo naye nga baliyita ddwaliro lya gavumenti tebabuuza kiki ekiri wano ti abasajja baatugamba mu muzeyi tava ku main kati gw'omusuubuzi bakuletere kitisati kya muzeyi tava ku maini kubanga babalinamu bangi omu n'osanga omusajja omukulu n'ogamba ensi etuluma ensi yaffe gwawo nga bwe tubaddenga tutunuulira wano buganda tekyali ludda wano yonna bagimaamidde kakati olwaleero ffe tubadde twenyumiriza mu basuubuzi nti oba abasuubuzi bano bwe banaabeerako ne kakontribution ke bakola kubanga ffenna twagala abantu abakola eggwanga lijja kuvaavaayoko kuba kati abazungu baatuma ssente tebatumye ssente lwakuba bino bye mwekwasa mukimanyi basiyazi omuzungu okuwulira nti nno ssente ze zibbibwa n'akwata trillion emu mu bilioni 5 otekewe eddwaliro lye Lubowa n'akulaba nga n'ababaka ba paalamenti obafuumuula emisinde abaazikuyisiza naye agamba abo tugira tubaleka ebyobugagga bw'eggwanga byonna ebiva mu ttaka baani ababitwala be basajja be bamu amafuta mwagala kutugamba nti amafuta temutandikanga kutundako ge musime oyina anti nkugambye gwe ssebo oli wano nze nkugambye ndi kukakiiko ka finance nkubuli akala ke ntulako ntula kalala ka natural resources nkubuli akala ke ntulako oliokoka kase by virtue of my ministry nga shadow minister kakati ffe tumanya ebintu bingi kasi tokulemberwa abantu abalina omulugube nga tebakkuta ffe olumutu gene tugamba nti oba abasajja bano balina ensi endala gye batwala ssente zino nga bakeera ku makya ne bazivuganga mu biroole ne batwala ne bakuŋŋanya ne batwala abasajja nga banyaguludde eggwanga lino buli ke balaba ne bakajjayo kati ndowooza kye tusigaza kye batanaba kunyagulula gwe musana kuba gwontera ogulaba bwe gwaka gwakira ddala olumu n'empewo eno nayo bw'ejja nayo ogiwulira nti tebanaba kugitoolako naye tetukyalina ke tulina mu ggwanga
era abantu abali ebachaka abanyo gwe musubuzi gwa wulirizo chaka abanyo kubanga twabagamba nti ekizibu kya Uganda si kirala bukulembeze kati nabano bemuti bemusindike wo musajja balinga bana abachikirira abasomesa omusajja abayita nababuja mwe munali abukupa kwe kwate ekifike kyenyama gwe genda bali bagambe nti mvudde yo kati nabana abakasita wulirija tsebo kasite genda kubayambake a kuluno baganya obukulembeze baagala abasubuzi bonna kasite genda kubayambaki abasubuzi kasita yoye ye kibina kyeberondamu wachi tusoka kusinkana abasubuzi ngono bwagambye owe mukono mu bibinja byabwe obayite you pick one by one kubo mukulembeze obane obudde olwalero oba minister oli mweye motoke ye nambe myufu na mafuta ofuna gabwerere olwo musoro abasubuzi gwe bawa oluseregende lwa mwami Museveni wono lwe motoka okwejalabya kwalimu ezozo na sente za basubuse kuli kufe mtu akera kumacha kabe president na atunda anteze na afuna sente era alinda zivamba subuzi nakugambe mabega kao kwanze nkula research na soma byanfuna bwenalabanga minister w'ebyensimbi kasaija akera kumacha ne nfuna information nti kati akera buli kumacha nakubira abayuara nti mwakunganyiza yo mekale ero owulira sebo ne bamugamba sebo twakunganyiza yo bwezi nti zagenze okugenda wa okugenda mu treasury mini ngabuluna kubabuza tetuganya abantu bawo musoro na yo no laba abasajja bano sebo abava mu nsiko na kabinja kabwe tebawa musoro ne bakazi babwe tebawa musoro ba girlfriend babwe tebawa musoro abalina ko obukwate tebawa musoro bi container ne bitawo nti eyo simanyi ya afande gundi otetunulwamu eyo container itawo ndio ya girlfriend ya gundi oyo ya mukwano wa girlfriend wa mukuru gundi abo tebawa musoro temusobola kubera mu nseri mu unjustified system zingeri mu ba individuals ngababa fuganga abafuga makaga abwe ne mulowoza nti musobola ku sustaining economy Nobecho sebo, fenga parliament, amalala gaveo. Speaker wa parliament, right on Elbanita Among, asoka gobeba minister baby obu subuza, abajia mu parliament okwa report. Abagambe Uganda teko marero, era tetandiserero, era tegenda kusenguka. Musoke mudeo mukoleze baita consultations, eri abasubuzi. Batandiko kubuza antichino chizewo. Na yetu genda kuchikola tutia. Abasubuzi batandika kuwa suggestions. Kuba abasubuzi bagana anga kuwa musoro. Ndoze echo chimanyi. Baguwa. Nena boba bagalo kuwa musoro. Oguli fair. Oguli justifiable. Nga na ya guwa na ateka uka business. Neno otuko musubuzi na kugamba. Mwana wange. Biende sebi no mpo musoro. Nene mpera mpa just kusurvivinga. Oba walio udeko chibaita survival. Ngo wa just sobereo survival nga tofu na kabanja manya kagoba kubyotunda bakubanja renti bakubanja ebintu bingi nyo kwegama nobera mu nsiyo naye ngolinga omugwira lutindo tuchagenda maso walusimbi vans mu studios ojikutusako ndina honorable Rutamaguzi mbadde no myuka wa sente wa basubuzi Greta Mukono omukulu mia na yensonga ajitubulide mwami Rutamaguzi kikike wandirowozeza era magezi kige wandiwadde abasubuzi ekyo kubibiri oba kubisatu ebyandi soso kutegeeza mwami Museveni kutegeeza mwami Museveni kubibiri oba ebisooka gwe ngomu kubabadde babalwanirira era nga bwe nkyogera wano nti rubadde runyenga buli lwoyogera omusolo guyitiridde omusolo guyitiridde kiki kye wandirowozeza kubibiri oba ebisatu kye bandisimbye kesira ne bamugamba nti tetujja kugulawo paka nga kino mugenda okulaba ensonga ezimu tugenda ozoogerako teziba mpya tubeerako nekye tulengedde ngera we twagamba abantu baffe wano mu Buganda nti mwami Museveni ne banne bazze kugabana ensi yaffe Buganda kakati tudde ku kyabasubuzi tudde ku kyabasubuzi nkugamba abantu abamu mutulaba bubi abale ne mulowooza nti tuli babyafuzi kimala kubatuuka abasubuzi bano njagala kubeebaza bakola ebitundu binene nnyo okubeezaawo ekonomi yaffe era abasubuzi gwe mutima gw'ebyenfuna byeggwanga omutima bwe gubeerako ekirwadde n'ebitundu ebirala systems ziba affected kubanga gwe gutambuza omusaayi ye sente
minisita tosobola kubeera mu kwejala byakoli munga abasubuza abaleeta omusolo tebaleeta. Bamugambe ki? Kanti kye nkugamba yakyawuliriza mwami Museveni olowooza alini kyagiye eggwanga lino obudde kati ffe tetujja kukitwala nti oba awulira oba tawulira naye bamugambe ki omukisa bye bagufuna n'agubawa kyogamba nti Museveni ali mu America tamanyi kiri wano abiraba tabalaba emundu ezo zolaba zirondoola abasuubuza amaduuka buli kumakya bukya batandise kwekalakaasa nga kuliko n'ez'enjegere gwe waziragidde okugendayo bamugambe ki wali wa deploying nga tamayi kati kyetwagala okumugamba akakane enensi yagisanga weera jajjire kawo nga bwe batwe bamugamba kakkana ekyokubiri mayi obuzibu mwe bwe mubeera nabwo abantu bano abamu lwaki batufutyanse mu ggwanga lyaffe bamugambe nti kakkana kakkana wuliri okakkana omanyi kyekitegeeza okuwuliriza ne weebuuza n'ogamba nti yensi mbadde ntambulira mu bire naye kakati nziseeno wansi n'obuuza kiki kye mugamba kyomu abasuubuzi n'obawuliriza kubanga abasuubuzi bano nze ne wensanga atunda ennyaanya oba obutambaala abavuuka abo be mujooga abo babayita batembeyi nabo bakontributinga kinene mu ekonome yaffe omusolo ogwo gwe babajjako ne bwensanga atunda bubisikwiti ng'asalawo kakole ekyo aleme kubba mwa respect ngeera bwe nkugamba nti bwe nsanga omusirikale yenna yenna mu ggwanga ne bw'abanga yakubye abaana ba Nuupu n'abawalula nga bamutumye wali eri musimayi mu military court martial mu parliament ekiŋŋaana musabira musaala kuba mmanya nti oyo aliko obulemu ku mutwe wali wamutuma n'amukozesa ekyo naye ensi bw'eneeba eteredde tujja musomesa nti oyo gw'okuba yakusasulira ekyo ekipale ky'olimu n'ebigatto ebyo era bw'aba taliiwo tobeerawo n'omusaala tofuna wali olabyeko ku mubaka wa palamenti nga mwavu ng'omusaala tegunajja goloje omusala guvawa mubera bavu bulungi nkugambye nze ndi mubaka wa parliament walonda byekonga ndi mwavu ngomusala tegunajja kati nze kansoke nkiteke bali kubanze ntundako kuwange bwenu mali mako ne waliwo olinga alinda salale atunuleri singa bakere nchane bamugamba ti excuse me mukwano abasubuzi tebawadde gwali kakalu ng'olwaleero ffe ennaku zino tubadde tu scrutinizinga be babanja okimanyi nti ne ministro ya finance ebanjibwa bilioni nga 13 yagano zisasula ezimu ku gundi ezitasasulanga ezikanda abantu basasule ministro ya finance nayo tesasulanga kati twagigambye nti lwaki tosasulanga ate sente naawe ziyitawa ano nyasatu mukaga mwenda musanvu zikyensaba mukulu Museveni awulirize abasubuzi abasisinkane agambe ono omukulu ono asolooza nti yes oyagala sente tulaba oyagala sente era oyagala sente n'esooka owulirize kubanga abavaamu sente bwe babafuna enkeka kati teebereza ennaku tezigenda kwera ssatu nga beekalakaasa si ssatu kati tufiirwa kinene nnyo ng'eggwanga eno si ze ensiko zaabwe ez'emmundu gye bawoza nti buli kimu bajja kikozesanga na maanyi waliwo ebiseera bw'otuuka n'omanya nti bizinensi olina kuwuliriza nze oba oli musuubuzi w'emukono oba oli musuubuzi w'embalala oba oli w'embaale oba oli w'ennakaseke oba oli w'eggulu olina okuwulirizibwa kubanga naawe ky'onoonya bwe bwenkanya Lutindo Radio Simba halo kale sebo naye webala okuwuliriza sebo ani ono taata sebo mbeera kyesereka wano sebo naye bisembadde ŋŋamba balinga omukulembeze kyanaabagamba kibanaagenda nakyo mbadde embuuza balinda omukulembeze kyanaabagamba bo bagenda kumugamba ki owaali bamugamba nti ifrisi gyewaleese tetugyeta mbadde embuuza akubye kubanga balina ensonga ebaggazzaawo bo bamugambe ki Lutindo Radio Simba halo 5 3 6 9 7 yesimu gyoba okubako Lutindo Radio Simba halo wanji simu yange ebadde ki kale kanfuneyo omulala omu 5 3 6 9 7 Lutindo Radio Simba halo wanji sebo kale sebo lutamaguzi sebo nkulamusinza wiikirivu mwezi genga nsinzira nakwa n'ekisookera ddala nyensubira nti ku nsonga ey'abasuubuzi okufaayo ne balaga obutali mubatuvu tetuli bantu basuubuzi naye nsubira nti omusuubuzi anyigiriziddwa nnyo
wala nyo tunulire misoro nagala ngafu kubatuza abantu business ezisinga bazigaddewo nga maduka olwenso nga anti emisoro gifuuse emisoro yuwala yokyekola kiye yagala kulaba nge kamulabuka muzi naye tefayo kutunulira musubuzi kiki oyimirite wotya kuba omusubuzi akugamba nti lwaki oyagala onondole ng'oli oli mu kitongole buli gwoga kati nze ndi musajja musubuzi nsibuddeyo obuzimu bwange butaano mbukute mu kaveera oba okyali ango olevenu yakusanga muko ng'akusaba lisiiti eriwa abantu abamu sente beewola neewoolye kati omuntu eyeewoze bakugamba nti omusolo olina okuba nga olina obukadde 15 naye kati nze neewoze President, President we bamusanga kiki kye wandyagadde batandikireko ekimu ku bibiri oba ebisatu ekisookera ddala alina okulonda minisita amanyi abasuubuzi nga sikuleeta ng'ono bwe yali etambaji nga tamanyi bya busuubuzi alote abantu abasobola okulowooleza abasuubuzi n'ekirala ku nsonga y'emisolo tetugambye nti emisolo tugyetaaga naye batunuire n'abantu abavaamu emisolo bakwatiddwa batya neyanziza neyanzige ona lebo sibula kakati njagala kwebaza abadde batuza mukulu wa guma webali nakasongola mukulu wa kimu kigato maseruke gayaza kakaire bombo kalise koko gwanga mubirwe semuto ne mukulu sozi munamawulire semuto njagala kubebaza mukulu nanjo enge mutumide konyo neki amani mutibwa ki amani mutibwa mwebaza okukola kwe bakola ne mukulu kigundu nakaseta okwa lugogo tulina kwasaganyiza wa muze kyensaba ndi mukulembeze fena tubane ensobi abasubuzi babanga mwabalabye balina ensobi ze bakola mutule nabo ku meeza okusoloza omusolo fena tukiwagira ne twetaaga omusolo nga beguvaamu abagwa tubawuliriza ne bawa ensonga zaabwe njagala kusembyayo ssebo ng'asaba mukulu Museveni bwe wajja mu ggwanga lino wasanga abantu bakola naye abantu bali bubi bantu mwe mutulemeseza basubuzi bakaaba balimi bakaaba okunyanja bakaaba neyanziza nnyo bukaaba neyanzege akade kaweddeyo kengenda nakosebo ka seconds katono nnyo bwe baba kugoba kutakalyo nga shadow minister katwata denga olunako olusembayo olwokutaano twakiriziganyiza ne right honorable leader of opposition Joel Mofisi yaffe munako olusembayo nga shadow minister w'ebyettaka tujja kusinkana nga petitions eno ye simu yange eri 0755 69 4754 0757 69 4754 neyanziza nyo wangala aisa abasajja kabaka wa Buganda.